Beso wano ku Beauty Farmer ekutusibwako Stanbic Bank ne Mountain Dew. Do the dew. Hali ku Beauty FM ekitabuli ky'omuziki ekisinga tuli mu Ndobeso. Hello. Sebo. Sebo. Wanji Sebo. Nze bampita Mukunja wangambye kubireko. Mukunja njalo ntase. Namo buzibu Sebo. Buzibu ki? Akumiki na mchara wange tuwe naye. Wanje? Na mchara kumalimbira na yeye. Kati ebanga yansu abana. Yakola ki? Yansulira abana. Yakusulira abana otyo? N'atabana adinda naye kati kimanyi obali mudda wange ezako yanayi. Kati abana be yakusulira bali mu bbanga ki? Abana aka ebikitundu omulala waabwe. Bebo bempulira baleekaana. Beba mirambirana. Kati oyagala kumanya ki? Njagala kumanya oba ali wamunoonyezaako. Kale. Beerako ku ssimu onaayogerako naye? Nkyakugera naye oba njakunaye wamunoonyeza. Kati nno zuukuka baakusuulira abaana naye ate naawe okeera kwebaka. Ngenda zuukukira ng'agenda ku mulimu bagenzera. Obudde buno si bwakwebaka naawe olimba. Mukazi akusuulidde abaana ate okeera kwebaka. Kale beerako ku ssimu tovaako. Hello, jebale nnyabo. Nkale Sebo. Kale kakati waliwo omuntu abadde ali ku bwangu ng'alina gy'alaga n'aŋŋamba nkukubire nkugambe nti akutumidde. Akugambe mbu ontumidde? Ani oyo? Aŋŋambye nti nkuteereko ssente. Akugambye onteereko ssente? Ng'agamba nze oba enamba nga ndala? Ye ggwe mwennyini. Gwe amanya go gwani? Wadi? Amanya go gwani? Kasi mweleta na muyimbwa. Wanje? Hello? Nti amanya eleta na muyimbwa. Ngenda kuterako kwe emitwalo 25. Ngani aŋŋambye okuzinteerako. Bannange. Tozaagala? Sente zo nzaagala naye munayo oyinza zisindika ng'osindise kulongo namba. Nedda. Katamba yaŋŋambye nkutereko emitwalo 25 n'aŋŋamba nkugambe nti akwagala nnyo. Ani agambye? Katamba. Totawaana kuteekako ssente zo ku ssimu. Ate lwaki? Nze oyo omusajja yantama ne bw'azisindikira mazima azizaayo b'essimu okujaasa. Nze munaye sigenda sigaza ssente zo kanzikuteereko kati. Nze sizaagala. Ate kiki? Anti nze nkugambye oyo omusajja sitaani totawaana sindika ku ssimu yange ssente zo era w'ozisindikirako njazizza oba essimu okujaasa. Oyo omusajja sitaani saagalirako ddala kuwulira linnya ly'oyo omusajja oba omusajja aliko bizibu ki nze simanyi. Omusajja oyo nali naye emyaka 5 nga ndi mufumba ewuwe. Maama we n'agenda n'afa. Naye omusajja buli mubeera mwebase ekiro mu buliri awoza kuyitanga linnya lya maama we babanga abeegatta ekitegeera. Ayita linnya lya maama we balinga abeegatta gwe wakitegeera otya? Omusajja obeera naye mu buliri nga weebase ogenda okudda engulu ng'alinga ali mu kirooto nga wonaabeera mu kirooto n'omuntu ng'oba omwagala. Naye ate nze ng'ekisinga okunzijjako embeera omusajja owulira ayogera amannya ga maama we.
oyo omusajja sitaani aba yeebase ng'otandika awulira ayita maama we amanya simanya n'ansubuga Jeeni nga bali mu laavu n'atandika n'ansubuga Jeeni n'ansubuga n'ogamba naye bannange kiki kyokka ng'ate omukazi yafa n'ansubuga Jeeni naye ng'ate bwe nzijukira obulungi ge mannya ga maama we kati nze simanyi oba omukazi yali yeegetta ne mutabani we nga tanaba kufa banaye omusajja yalina ebyokola sisobola seetaga temuzimpa bannange okubeera ng'oyita maama erinnya lya maama wo kitegeeza maama omuyita maama naye waliwo bw'omuyita agambye amuyita nga abali mu kikolwa byanjawulo anti yeye muwemu oba bwe yafa kyamukuba wala yeye muwemu gwe omanyi otya nti bano bali mu kikolwa ng'ayita buyisi linnya ulira mukunja bweko na maama nnyabo naye kakati bw'oba waliwo ekigenda mu maaso era nsobola okugamba maama nnyabo tulaba naye ono akakkana na maama nnyabo n'amwogeranga Zaituni okitegeera awo kiba kyekyo kati nanti ekyebuuza baba bakola endobe somugiwulidde tegiwulidde bulungi ssebo omwami akema maama aba yeebase oli byamusukkako n'agamba kalekewo abaana ate omwami agamba abaana yabandekera era kyasangibwa nga n'omukazi akali akoye bukoyi musajja kati ekyo omusajja ng'omwagala mwegattagatta ne mukitereeza maama yadde baali mulaavu naye maama omusajja okuloota ng'ali mulaavu ne maama w'ekibi nenze neewuunya lwaki onjagaza mmange era nze n'okyogera twawukanira awo bwe mba ndoota mba kiba kituufu ebirooto bw'oloota ng'oloosa ssente obeera ogaggawadde muwulirizeemu oluusi emizimu abamu bafuuka bazibu emizimu gikomawo ne gikola ebivve ku bantu watyanga giba girungi otya gwaki bigenda kubeerawo gumulumbye mu ngeri ya ttabbu amanya nze Haji Kasubira mu mbeera Kabowa naye munnange omukyala yabeetamu nnyo katonda kubeera munno ng'ali mu mbeera eyo n'osigala ng'okyalina omutima ogumwagala naye nze toyinza okusaba omukyala asooka agigambeko ku bantu beyasomero y'omwami kuba waliwo ekyasoba gabeere nga beetereeza haja tuwononye sigadde ndi Haji Kasubira labe omukyala alimba omwami bw'atuuka mukubikirwa waba mukwano gwo ombuuza munnayo badde ki naye kikumwetamu obwetamu n'odduka obwana obulese buto kasijala bw'abaako ekikyamu bw'amala ekyo n'atuga akaanako mbule ennyama teyalinoyinza bugezi baawe ababaddewo batya okusinga okumudduka kibadde neja tinamponya Kabowa webale naye bannange nange bweboogedde nange bintabudde naye bambi ayinza okuba nga maama we amwagala bwagazi nga tali mu ekyo omukyala kyalowooza nga kale buli lwabeerawo omutima gwa maama we nga kumujjira naye nze kyembadde ŋŋamba omukyala sonyiwa olabirira abaana bo kubanga nze mbawulidde abaana bali mu kekejjana kati bali mu nnaku nga naawe tebakulaba sigale nzima makulisi afumba ekigere mbiriza udisero ebbombo ebinyuma biri wano n'ennyimba ezikyabya kusemboozi musisimuka mukunja nakacwa n'amot beauty fama ekintabuli ky'omuziki